Yes. Kasima ilo nno kano ke munda banta deko sigama nti ndi musanyufu gwanga tebe nkevu na ya kasima ilo kano tukateka ko tubikirire wewaawo tuli munnaku ya amaanyi naye ate situwagala tukube nnyo bantu nnaku yaffe munaye munna Uganda alina endowooza munnange mutwagaze kyemuliko mutwagaze struggle yammwe bateekako na kali mutwagaze struggle yammwe mutumatize tubeegatteko ino n'obuuza munnayuganda tukumatize otwegatteko kuti tugenda mu kiduula nti tugenda kunoonyayo bakazi tugenda kunoonyayo nkudi nti gundi gwa mama nyika kati kiri ekiduula bwe kiri bwe kirimu enkudi ezaakabi ezirina nnyaashi kiri ekiduula bwe kiri kirimu aba kirimu enkudi eziyina ebisambi ebyeru kaakati munnaye jangu nno otuyamba otuwerekereko tugende bassebo ne bannyabo tubamatize kuki tugenda mu nkudi nitu tubamatize munnaye kaakati tugenda mu nkudi mujje mutwegatteko tugende no zino ensonga ze twogerako naye bugenda kucya ku makya nga zikutteko butereevu ugenda kera ku makya ofuna accident ngubadde tugisuubira ninga iba ino kudusa okufuna ka first aid in fact nga tonawe nagenda kufuna ka first aid wofunida accident nga nabakwatako bakutya oba obaoliawo ogwe mu batemu nga bishop gwendabye olwaleero oyo retired bishop abadde entinda ajoginga without expecting anything omwana ajafubutuse eri n'amuwula kiki musajja watu n'agwa wansi singa tewabadde wabadduukirize konge kwanguwa kumuyamba kakati ya Uganda oluza lwaki abantu babakubanga ensi kutunuulira bweti kubanga oli anajja n'okuyamba poliisi bwegenda okutuukirako egambe gundi gwe tukutte ja tugende mu kaduukulu gwalina okutubuulira ekibaddewo eggwanga nga lifudde embeera bw'ebeerawo bwetyo kati gwe munnaffe atugamba muneye mutumatize ete tugenda kulowooza nga mmwe kuki nze nuwa mutu okugamba nti eddwaliro lya gavumenti lirina okubeeramu eddagala ekyo nakyo yagala nti ku matizo neegatteko nze nuwa mutu okkeera ku makya ne nkugamba munnaaye ebinnya bino ebijjudde mu nguudo z'omu Kampala tulinga abali mu nyanga za walumbe ttanda ebino ebintu tebyetaagisa mu Kampala tusasula omusolo okiwuliriza bulungi enguudo zino ffenna tuzikozesa naye ate zigenda kusinga kukosa ffe abaavu ffe abavuga busienta ninga naakalina abavuga buspasio wekana kutuka soko nze ngenda okukirira ewa kiseka nze ngenda ogenda mu galaji nteekemu sente ne sente mpitirivu munnaye omugagga oba omubaka ajja nakukyusa ndala eyajja kutwala butwazi wali mu galaji omwana asayininga erisiiti emmotoka bagikole ku sente ye ey'omuwi w'omusolo akyusa nze nuwa muto bwembeera wano ne nkugamba munnaye abasomesa balina okusasulwa tuyina polisi eri under Ministry of Education and Sports tulinamu polisi eya UPE ne USE ezo sente ziyita mu mbalirira y'eggwanga tezigenda kugenda mu masomero ga gavumenti tulina ebitongole okuva mu mawanga g'ebweru agaweereza obuyambi ng'ezo sente zizze mu masomero ga gavumenti kati ze mwe mtu wembeera wano ne nkugamba abasomesa masomero aga ga gavumenti tebasasulwa babanja ne ntuwa ne nkugamba munaye amasomero ga gavumenti ako abaana batuula wansi ku ttaka amasomero ga gavumenti ako temuli deski baana kwe batuula amasomero ago tegalina toileti kati ze nuwa mtu okubeera wano ne nsaba accountability ne nteeka gavumenti ku nninga etereze ebintu ebyo munnaye tekinneetaagisa gwe munnayuganda kujja kumatiza nkugambe munnaye neegattaako no tubanje omusaala gw'abasomesa ba gavumenti naye miyo wano ne nkugamba nti abo abaana abasome makerere nga basomye obusawo ne bafuluma nga balina okugenda ku internship ne nkugamba abo abaana malwaliro g'omu byalo eyo simanyi ze RFS Center 4 RFS Center 3 bana abaana be bakolayo kubanga tewali experienced doctor doctor w'amaanyi ddala agenda agenda mu RFS Center 3 Kabongo agenda ogenda mu RFS Center 4 Kapichorwa agenda ogenda mu RFS Center 4 Bulambuli bana abaana ba yintani bebagenda okukola ku bajjajja bammwe mu byalo eyo bebagenda okuzaalisa bannakazadde b'eggwanga onfuna bulungi nnyo katulwaliro bwe owulira nti gavumenti bagiyisiza bajeti yaba intern okudeploying aba interna ba interni 2,500 gavumenti olwaliro neefuluma ngaekulaga ya deployinze ba interni 17,000 nekugamba tewali sente gwe munnayuganda okutwala obuvunaanyizibwa n'obuuza 2,500 embalirira bakola ya 2,500 sente ezo neziyita lwaki mutulaga nti mwadeployinze 15,000 okiwuliriza ekyo nti kinneetagisa kujja kugamba muganda wange neegatteko nedda yino obukomenti tubulaba nga bufubutuka mu banyampi yino omuntu atunula nga asomyeko omuntu atunula nga ategeerekekako najja nagamba temugenda kutuka ka kintu kyammwe ekiriwa
Chiriwe chafe. Chiriwe chafe. Chiriwe chafe. Mbadi ndo zafina tukozesa chirudu. Mbadi ndo zafina tukozesa mulago. Nsimbina unu nimba gamba banda yeti mwefako. Gulani uwe ina sente zitu alo mwana kusa apolo kakwa. Uwe ina sente zitu alo mwana kusenti Lorenzi. Uwe ina sente zitu alo mwana kugaya zahai kuzirubili. Kuzisenti Juliana. Eriata sobola. Nga ye nevu jia sobola ya somero ya government ndia jia kuata ye mitwale tano mwezi. Tulina neba na Uganda tasobola fizi structure wa mitwale tano. Tamu. Gwatula wale makupakira bana. Kupakingira bana kamerika kulia kusomero. Gwatula wumu zadare mele wakufuna padi za mwana wumu wala. Netuwanga tucha tulimu gwanga na inga habana wubu wala tucha ina habana wubu wala. Abe padi ngevi goye nesiponji. Nyinga padi ya meka. Padi ya nkumi satu mubitanga. Ni webuze watu wanga tulina egwanga elirimu abatu kulembelanga bantu bansa olwa lero padi zandi badete ziri ko musoro ngo kitegedde bulungi nti nyingiza ya bantu bo bato ngo kimanyi nti abana banji balemereddwa okusoma lwa kuba nti bagenda batukogenda mu periods nga tebali nabya akwe padinga okusoma ne kugana no gama nti akandete wente kateka padi zizi no tuzikendeze ko musoro at least bikasaketi ka padi kabelenga ka 12 oba 15. Mwurabanga tetsuka mwagamba afe tulina capacity. Yeso hulo kukula company. Ngegenda kufulumia padi zizi no. Ochibuli diza. Nti padi zizi no tetugenda kuzi exportinga kufa wawiru. Tetugenda kuzi importinga kufa wawiru. A padi zika tuzikole wano. Mfuna bulungi. Ni ulo alilo padi tuji importinga kufa wawiru. Ni inga magizi. No umanyirivu. Obukola padi zizi no wano. Tugalina. Rwaki to empowering gundi zineno loko gundi entono bweziti abana batandika okubasomesa okukola reusable pads neno obira ono otumya Minister of Education Sports navayo na abalata so reusable ezo reusable pads tetuzetaga zigenda kulwaza abana bajja kulwala infections no babuza kakati zine zitali nani reusable zo zakabeyi kenkanachi nini tumeira mugwanga nga padizi tuzi importinga we importinzi we import padizi sanitary padizi we import sanitary padizi mwe mana Uganda titiba nachi nini mitu temubira ba watu fanyu tugira kubino nti anu wa mtu mwagira kote mubitegira mtu matize nsonga tu rock you know. Zine ngarote zenka nankana. Nzi muna yu wabagu wa sobolo gende nsambia. Nzi nwa mtu wa sobolo nsambia. Nzi sobolo kwe waka kuchitanda nga banga mbabuli chiloche wewa waka kuchitanda kakade kagwa. Nzi sobolo. Na yati munange chinka katako government ene ino kumpu obuweleza. Kuruaji. Nzi nsasuro musoro. Ebi obugagga ebiri mu ggwanga bino ebiri mu ttaka nange mbirinako omugabo. Nze sirina kinene kye neetaaga mu gavumenti eno saagala ekeye ku mate gyempe bugagga nti nuwa mutwe nkuwadde biliyoni ziizo nuwa mutwe nkuwadde miliyoni ziizo nga kyekola. Ekyo si kye neetaaga nuwa mutwe ndi mwavu ndi mufuna mpola naye ndi mumativu kye neetaaga kiri kimu ze services nti nuwa mutwe mukyala wange atuuse okusumulukuka. Nti sobola okutuuka mu ddwaliro liri erya gavumenti nsobola okugendeka wempe wali ne nfuna services ezisingayo obulungi. Niwe kiba kineetagisa kale ku spendinga like 5,000 eyandibadde spending 40,000 mu private. We masobola okwata yekizike nyenki spendinga mu ddwaliro lya gavumenti. At least nja kusavinga kakatonotono. Niwe olwaliro nkolera 5,000 n'omwezi gugenda okutuuka okuggwaako nga sirinaawo yadde. Omwana alina okugenda ku ssomero asome. Tuli mu ggwanga ng'olwaleero ekisinga obungi be bamanerenda. Buli w'otuuse eriiso wetu okuba ku manerenda. Buli w'otuuse eriiso wetu okuba ku manerenda. Kakati abawola be basinga obungi. Nga mu temulaba nti eggwanga lifa. Bo bano abawola buvubuka buto. Sente bazijja wa. Nedda. You know. Mwe baganda baffe. Mwe kubanda labi ya batulumba. Mwe kubayimbi. Mwe sonywe. Tewali ali kubayimbi bamwe. You know. Tewali ali kubayimbi bamwe. Oyo muyimbi olwale lwachagulawo Facebook account. Lwachagulawo Twitter account. Lwachagulawo YouTube channel. Kurachi. Singata kwetaga. Yandibiguddewo. Lwachabigulawo.
era lwacha boostinga nnyo nga afunye following yamanyi. Nagamba nti nze ndi munene, you know I'm now a celebrity. I have a following. Mwe, mweke kugula za bannansi. Katunde kuba artists be Kenya, buba chikola batya. Chugamba ba artists be Kenya banja ulonyo na abafe wanu. Buba liba wazala kumazi. Njali wali kuplanet mazi, fabafe wanu wali ku earth. Ba artists be Kenya bachikola batya. Na buba nali abufuzi. Buba vayone bavumiye ne bagamba, ah, ulibu enguzi bususe. Inida. Obuli bwenguzi bunyigiriza abantu baffe banabawagizi baffe. Kyogamba baba fuse bannabyabufuzi. Bwe bava ne beemulugunya ku nguudo embi, baba bafuse bannabyabufuzi. Bwe bava yo ne basaba eddagala mu malwaliro, baba bafuse bannabyabufuzi. Bwe bava yo ne beemulugunya, olwaliro oli mu ggwanga walabye omusawo nga bamukutte nga bakwate ekisaaniiko. Omusawo ng'ali mu medical court. Ningume ekyetaagisa okufuuka omusawo. Tukuze ffe tutya abasawo abo. Ba inginia, abasawo, na ya abasawo wadeba ina respectinga ya maanyi ngeri wa gurunyo. Kubanga it takes a lot. Na yomu sirikali, ata ina ya D, ni certificate ya senior 6. Ochibudi diza. Ata ina ya D, ni certificate ya senior 4. Na kwa atu omu sawo, amaze ku university miyake 5. Na agenda nako, nga arwani ya kugenda kukula intern ya miyake 2. Aveyo yeye, yene familia ye, niye. Omusirikali asula ng'embizi. Eh? Nga n'abaana ababe waka talina fizi zibatwala mu ssomero. Najja n'akwata omusawo nga kisaaniika ekisasiro. Naye ng'omusawo kyalwanirira kiki munnaye mu ndipulooyinge. Omusawo alwanirira ki ndipulooyinga. Abo abasirikali baffe tebasobola kubajjanjabira nsambya. Tukake bombo wano. Yingira bombo balaxi ni dwaliyo lye bombo genda ko mutwaliyo lye bombo ile lijanja babanda maji bali eyo bafenyereketa bafenyereketa nayo na agenda okujanjaba omukutenga kisaaniiko olwokuba mukama wayi ne nyinde epanvu ajimi de mu office atadde kama yinja mukwatabo mubakwate nawo duko janga kisaaniiko okwata abaana b'abantu. Nyinga abana bakugamba banaye twagala batu deployinge bino yuna bantu bamwete babiraba gwe bulafuna odesta jana aita interviewer nalyo kakomerera zawi olwokuba muyimbi avuddeyo ne statement was clear you know umuyimbi avuddeyo nabagamba banaye asitubayita kuwagira Bobi Wine nedda kituka katako bana abawagizi baffe. Bana basasula abakwa 10,500 nga tutegese ekivulu. Nakwa 10,500 najja mu kivulu kyo. Eno. Nakwa ataka kaga najja mu kivulu kyo. Nakwa ataka 7 najja mu kivulu kyo. Bali abantu olo sawa zino ababe wanya first class waguru. Obuddo obujja mu bivulu bya mwete babulina. Era bajja kuwaita nga babeta aga bayisewe ekyabwe nti bategese mu balaza kakati babayita mujje mutuyimbire ku balaza bwaffe. Tutuse mu campaign mujje mutuyimbire. Eno. Olwaleo nwa kila nwabuza wa artisti wa fe Uganda. Mwe mudiza kochi. Aba wagizi wa mwe. Mubadiza kochi. Oba mwe mwabafula chigundi chiyumba chili yao. Nji mwe mudia kuja. Oba vwe mwabaluma. Nga mutege kayo. Nga baba wa. Nga mutambula mugenda. Mama nente jiba kama mwamata. Na uba jira vidira. Ere nte yu uboja gare kuwa matama lunchi. Agawelako. Oino kujiri sebi wata. Oino kujiwa amazi. Dene lioke kuwe. Ikuwa mataga wili lako dara ulioko jifunemu. Nimu wa artisti temuchilaba temulina magizi. Nchuruwa liru abantu wano. Singa babane services enunji. Bake na solo savinga waka sente. Nimu natege kechivuru. Ngacha uwa liru eno Uganda ni artisti. Singe guanga liba detewe nkevu. Eyandi bada semba yotege kechivuru. Echala isi chandi bada chami tuwa leta. Look at the Nigerians. Tunuli yaba Nigeria. Nina ocha tege kechivuru. Nima kuhito kuhimba kuchivuru. Nga basolozeza mutwalo basolozeza 15 eno gwe mulino tebuza eno si erevo kwe tulino okuba no wanda kakato lwale wali ebiyimbi ebiyimbi bitategerekeka byebiri mu kutrendinga eno bandaye mwe bayimbi mwe ba artists bovayo novumirire buli bwenguzi tekikufuula mwagizi wa Bobi Wine tekitegeza ntuyagala kujja ko government.
Obo kula check and balances. Obo checkinga government. Na mweba ati simu wa musoro. Mpuri ya mwari mwemu lugunyanti muu wa musoro. Ochuna. Katibu ati stoku banja accountability wa musoro. Gwa watajite gezanto limu nabi ya bufuzi. Bukira kumateno yogena kububi. Nobuli yake. Tijite gezanti haka tigwogena kujako government. Bwana dirisa musuza. Ngo linonda lomu chala ngo ina minister waka. Ocha ina mentality yu. Ochali na mentality yo. Baku tuwala mustata usinema kuoza wongo no siri wali radara. You people nza siba tegera. Watunuli endo woza ya dirisa musuza ne ya bebe kuru. Okuata kutama newe unya. Nungamba ya rabbi mungu. Chichi chino chetuliko. Bwana dirisa musuza ndi wano kujukiza. Aba tembibi wayo gedeka wali kukubo. Ntisimanya abajyo kwe kalakasa bagenda kuri nyevi ntu yaba ntu kukubo. Ndi wano kujukiza. KCCA. Es yagoba abatembe yikukubo genda ko kusite holo koti ya site holo terina nako sawa yo netula tambula ko gende chitalyo laba bamama nabantu abatembe yabali echitalya nga baba sibalwa kubasanga kukubo na buyembe na butansa bwa nyanya kati bwa wado yogerako nti bagenda kubono nere bintu byabwe be bali wadirisa musuza otunulira omusajja fulume ebigambo nga atambula script ya Museveni yenyine. Nga Museveni weyatunula ku TV na yogele ligambo dirisa musuza liya yogele. Njaka notubuli dirisa musuza. Kubana bibaka kute wali wogu walabi nechipira. Kubana bibaka kute wali wogu walabi na akambe. Oyinagu walabi na umugo. Yuko zi yaba deki ya achije baba deko. Ni yatenze kino kyo nanti maliriza. Abayimbi bano oludda tugenda no gamba tunenya babwe herere. Ni ife bana Uganda fe basiru. We are stupid. Bana Uganda fe basiru. Nchi dam. We Ugandans are stupid and foolish. Nuwanda Museveni na imiri ya ku TV na atuvuma. Nuwanda Museveni na imiri ya ku TV na atugamba ekizibu kya femere. Na sanyu kyovola ba mu COVID roji zali zikola. Mu COVID na mabara gamu gari gakola kubanga Museveni atusomo wongo na atutegera na amanya kicheki tutwaliro obudde. Nuwanda buli omwa avayo na atuvuma obusirusi. Abamu mwandenyeza lutalo. Ni lutalo yabadde mutufu tuyita abasiru. Nzinga nabi abana abayomba anti David Lutala bayisa abasiru. Yes muli basiru. In fact nga nange said James we are stupid tuli basiru. We are stupid. Njidamu lutalo yabadde mutufu tuli basiru. Ya soso kuchogela. Bameka baba vunye wanne baba ne baba kudalira. Enkela ne bategeke ebivune ne mugenda ne mujula. Nulina baba kudalira wano na bavuma. Enkela ne mujula mu kivuru. Kati wali ebivuru ye bategese era mugenda genda mujule. Buli weekend baba wa kivuru. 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 Ife wetu tategeere manyi gaffe na buvunaanyizibwa bwe tulina. Bacha atuwala mpako nnyo. Bacha atuwala mpako nnyo. Chofula batebefiira yo baba manyi ndi mwa watali bivuru temusobola kubaawo. Awatali kidula temusobola kubaawo. Awatali kwegatta temusobola kubaawo. Zino ze mpunje simanyi kino ki DJ Aba. It was a someone has no right to decide. Zino ze mpunje zemba gamba. Ichoka stati da wali nechikwata DJ box, nechikwa ku DJ box. Nichi selecting a music. Awo bulamu bubabu wedde. Chechini chenazo se wali nemba gamba. Ndika kino kigenda kugamba nti ah, okwogera kuba besente yomi womusolo nina kusalawo obagombatize. Achuliza. Nzo kwe mulugunya kubinye biri mu ngudo zo mu Kampala. Nina kuyagalira ne ngamba kakati impulira njagala kwogera kubinya ebiri mu ngudo zo mu Kampala. Ye yo mind abatebe basajja bemuzi mu kuzala mwa abaana banyina fe. Bwe bwongo bwe muli mu kuzala mwa abaana. Nuje nungo ku musajja nga mindset efana na bwetu. Guruza abaana bogenda okuzala nabo bagenda kuba baluuza batya. Kati namwe banyina fe mutuyambeko.
nga tonaba kwebaka wansi na mvubuka jenna oba na musajja soko tegere mind ye fanana etya alowooza atya kubanga luno tuli mu lutalo luno tuli mu revolution gye tutamanyi jijwe genda kugwa ino struggle tetumanyi diwe koma katina mwebanyi naffe mutuyambeko at least tufune ku generation ngerowooza ntimumala fa timumala gagagagage yanjatiza basajja fa oba bavubuka fa soko tegiri gwingendo okweyanjaliza wansi aneba keko alowooza atya mind ye fanana etya gwoza muna yabatunulira kati abatunulira bwana dirisa ne bebe kulu nga batunudde mu kamera mindset zawe nga abaana n'abaana ba Felista the superstar they can reason out abasajja abakulu abo n'osanga abaana b'amasomero ne bafulumya oluyimba abaana b'amasomero aba primary ne bafulumya oluyimba nga bagamba b'amasuuti kati be babbi n'osanga omusajja omukulu ayina n'ebirevu ng'ebyange nga zadde n'abaana bali ku ssomero bali mu primary naye nga yeebuuza ayagala omumatize nti gundi gwe wenvaayo ne njogera ku ebyo nti ab'amasuuti kati babba basinga n'abaana ab'obutayimbwa njaba ndi mu byabufuzi nga njagala kujjako gavumenti abaana ba primary babasinga n'okulowooza abaana be mwandibadde mutuulawo ne munnyonnyola ne mubabuulira buti eggwanga bwe litambula katulwalira abaana be babategeerera be bababuulira nti eggwanga bannaye likirira binuwane isi ya gamba nchi kituli mochinyumo neda chitu kakatako it's our right basajja mwe mwe baganda bafe chovole wane government yegeza kwa kutuzile mimwa kuwanga bagala tukumira mubuzibe bwa maso bagala kutukumira eyo munda oseke gwangamba kwa waliwe mbodoli ya kugamba, ntiba artists mubagaza hachi. Njaka lukubu ze chibuzo, Salimu Saliba artists afana bulu hachi. Manyulu hachi Salimu Saliba penetrating art industry. Njaka lukubu za. Salimu Saliba hachi ya penetrating art industry. Ochimanyecho. Goza hachi Salimu Saliba seulo gamba ba imbi mwekole mwobu kundi. Banaka temba mwekole mwobu kundi. Mwebanabitone mwekole mwobu kundi. Mba with sent. Manyulu hachi. Nini nga tetunagenda yo omanyi kigambo artist kyekitegeeza who's an artist era artist agasa atya community goza artist agasa community mu just kuyimba buyimbi najja nabayimbire nyimba nagenda najja nabakolera skits nagenda aba artist bali waguru nyo muganda wange bali nakuchi bali katuti eri waguru aba artist muve kubye Uganda bano betulina abafa abatamanyi na chichi kigambo artist kyekitegeeza nti who's an artist nakira kumatya nakuba akayimba nagamba mu an artist nakira kumatya nakula kasikiti nikakwata nagamba mu an artist do they even know the meaning of an artist mumanyi lwaki Salimu Salata de sentene sente mu banabitone rasonga manyi kye bategeeza munabitone yenna wavaayo okufulumya message egenda wide wide nnewe lubaluyimba n'afulumya vase emu bweti egenda wala nnewe kabaka skiti bwekati n'akayisizaamu message kagenda vairo kagenda wala ano katulwalira wo uliya bannayuganda nga babagamba munaye bantu baffe muveeyo ko mukangule ku maloboozi fete tubagamba kutwegattako waliwo ngamba ndeni convince them to join no gwe muganda wange simanyi big size ekyo ensonga gye natandikiddeko muganda wange sigenda kukonvinsinga kujja kugamba nti abasajja babba sente ne sente y'omuwi w'omusolo mu paalamenti nzijje kukonvinsinga nkumatize nti gundi gwe vaayo yogereko obubbi obuli mu paalamenti muganda wange sigenda kera kumachanzi tine kugambe nti emulago mudwalire emulago teri ddagala sigenda kera kumajja kugambe munnaye abasawo tebasasulwa ninga gavumenti etugamba tewali sente ninga ate tuwulira bannabitone bagulibwa bongera kuba wa sente tuwulira ba MP baminisita batwala buwumbi na buwumbi
Begabira millions na millions. Ochuliza. Kati chomukano wangize sigenda kubera wano kukonvisinge. Kuchi. Ububufuna anyizi wabubo. Banaba wakizi wabafani wabajia mubifuru yo. Chiba kweta agako choka. Chiba kweta agako. Hizi nisonga temuzile kira ndife baka jadata feba chisota abali enuansi. Fetu ino kuzoke na kofeka. Muna ino namwe mwali bachisoto. Abolwale la baba waga. Ababa wayo kubucholo cholo ne babo chayo. Tebali wo. Bali tebabala banga temuna situ kakuda waguru. Baba lipi la bulipizi. Nimuloze kubana baba situla ne baba teka awo. Kulevo bali abali waguru we baba labira kati. Nimagamba gundi gori wa mugaso tukuguze. Muloze kubana baba situla. Atuoli liza. Uno, this is our responsibility. Nze nuwa mtuwe mbazo uko sa platformu yangi. Ninyongi la kudovoze. Gwe munango artist. No kola skit. Ate munayo uko zenyo. Ochuliza. Gumu imbi nujia nofuru miaka imba. Nuwandu rayo temula baba lete labana wa ozambe. Baba lete labana wa gravity wako bebi imbe bita tegere kika. Nutuka ku TV programs show zibakuletera ba interviewer ba interview bagenda okujja ko interview be balese be bachaziza mu studio nokwata ku mutundi tamaboti nogamba ee mukama katonda ntude ku TV ani gwe bajja ko interview amwana wako TikTok selebu wako TikTok wakabinyo era tumulese tumutuziza ku mbeo tumujje ko interview atera kuogera ku biki ayogera ku nsonga ki alusa atera okuwemula wemula. Urusa tira kuogela kubizigo zigo. Babi ruko ni wawe mula wimula. Ni hiyo akabiyama nyiki duwa nyo. Kakati mumu chaziza. Mumu buzati. Mumu buzati. Yochite kende. Mkatu nuli na pata niyo na wetambula. Minishu media yote kufugira tiekuwa. So mwe, baganda bafe, kamba bulide. Ifete tu sababa yimbi ntibakube music. Ntibakube music. Mba about politics. Neta. Gwene woku bebidanda livyo. Nijesi ni wotu laba just a mere. Nga wana ita interview wana jana atuwa wana kutiyako interview ngogira kubiyo. Nwa gama ni mwe banafa abali kusente yomu yomu soka yaba na kujemu. Ba, tulivumi lile hivi kurepe. Pili yote. Nye wota tukubila ruyimbalu. Atulira. Ni wovayo katono nogamba na yaba sawo. Rwati abana bana bavude ku university ba medical doctors. Rwati te ba deploying gwa. Period. Tituine chitu chitu kwetaza chinji. Neda. You know. Okuvayo nogamba ebinya bye tuyita ko mu ngudo zo mu Kampala wano omusoro gwetu wagulaga wa. Chitumara. Nimwe banafe tutuke nokufuna comedy anono simanyi gwempulira na pi aje Uganda wanagende ruwero ateka ku platform yenga lagembere embyeri ye Uganda ngeruwero wetali ruzi uruzi lobaina banyonate nga tulina abayimbi abaffe wano tulina bakomediani abaffe wano ngibyo tibabiraba banayimba baje wano nga tulina abana abaffe wano tubere mu gwanga nga abasajja bongera kuli balikirira. Ninga tuina banafu abefula abata na babigenda maso. Olusi masa gala kutuna mu comments zilo na yeja gala nye nenzi tunulira nenzi soma. Iye. Nenzi tunulira nenzi soma. Kuwanga muna ngechikula gawa wetuli. Chikulaga wawe tuli. Nika mbabuli leyo chimumwe baganda bafe. Sibu chai, tetusiga buchai. Na yewe tutuuse, tuino kusalalai. That's the reality. Na bagama kati Uganda tujijewo. Tujewa mawanga agali mu Uganda. Tujewa madini agali mu Uganda. Tujewo kilasi zile mu Uganda. Tuvene kilasi bili.
nga tuyina abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Kati you either choose. Oli ku side eyabo abanyigiriza oba oli ku banyigirizibwa. We tugenda mu maaso awo. In fact tutuuse. Tugenda kuba ne groups B. Oba amawanga abiri, oba amadini abiri. Abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Kinaani ayina okukikola gwe munnayuganda. Munnayuganda olwaleero. Bw'oba olina omuyimbi oba munnakatemba yenna ng'asirise yeefudde atamanyi bigenda maaso nga ye alinze kimu kutegekera kivulu kujja ayimbe nga n'ennyimba tezitegeerekeka okwata akasente kaka okaweeyo atambule agende ekivulu kireke. Boycott ebivulu. Si mu mutima mubi. Bannayuganda boycott ebivulu. Anti bannaffe bano bagamba nti tubamatize bumatiza. Tubamatize. Kakati munnayuganda teekawo layini. Munnayuganda laga abasajja bano zitowa kyenkana ki. Boycott ebivulu. Tekirina kye kigasa ng'ogenda genda mu kivulu. Enkeera ofuluma ova eyo. Otukofuna obuzibu bwonna. Olina okuddukira ofuna obuyambi. Ng'omusawo alina okukolako taliiwo. Ye waabaawo. Ng'olina okusooka okusasula ku ssente. Ng'ogula mugule. Onfuna bulungi nnyo. Ofubutuke mu kivulu. Omwana agenda akukuba eppeeva. Omwana akukuba eppeeva ng'ofuluma ekivulu. Naye nga n'alina okuyamba okuddusa mu ddwaliro atya okukwatako. Olinnya emmotoka yo ng'ofuluma ekivulu odda waka ku mulyango gwennyini ku geeti bakutegereko oba siki ng'oyingira geeti n'omubbi ayingire naawe. Kubanga obutambi tuzze tubulaba ku zi CCTV kamera. Kakati munnange weesonyiwe ekivulu. Nze mujja kumpita wa mutima mubi. Naye this is the reality. Mufulume ebivulu. Mufulume theaters. Ijisimanyi wanakatemba jivate kikira. Soboro kuwe ila wonga tugenze nolaba muyimbi. Gwe mba mba gala nyomu ulidize muziki wawe. Nibi nebivulu museve nibi atupika ulirunako. Kati ya testeti yenjine sponsoringa nebivulu bino. Chovola ulivanyuma lwa weekend zibili baino kubafube kivulu echamani. Kakati babi jene mkampala babi tuwa la mubialu. Bali abanaku mubialeri abalima. Nemo kati baba tuwa lirebivulu. Bazi itazituwa. Mujje tubalete daba imbi. Kakati mfurume ebivulu. Situwa gana ba imbi bamwe. Situwa guwa kuwa imbi bamwe. Ne mfurume ebivulu ibategeka. Mubarikele ba corporate. After all, tune music kwa imba tategirikika. Agenda kujja ku stage awagane wogana kudiza kazi ndalo pulo. Tuchayina muyimbi nga irini na mubiru. No. That class of music and stage performance. Chocha amunina. Katiba sebo neba nyewu. Nubu wombe fubwe chitaru. Mufurume ebivulu. Musigazaba imbi bamu. Ngambi echi. Siku gobye kumuyimbi u. Furume ekivulu. Furume ekivulu. Osigazo muyimbi u. Toina chogenda kufirwa. Bwabato genze mchivulu. Ne waka. Numa muka gulupu kamweno furumi yaka jibiyelu. Obofunye nkola yo. Obofunye chiticho. Muso ulo kola kavaibu kamwe. Olunako nerugwa. Echiro nechikwa. Mufurume ebivulo. Wekiba angariri dala mbana Uganda. Mweta midua. Munyigirizi dua. Ngere mbelewa yinze. Mufurume ebivulo. Wetuna laba nga muta andise kuboykoti nga kubivulo. Tujja kumanya nti yes. Dala mbana Uganda mwuri mbulumi. Munyigirizi dua. Chechimu, chenayo gede juu, bannayuganda mufuluma ama si nzizo. Zibi nukatimba wa strategy. Wetuwa nga tulina neba nadini, nga waino tulio uwe mioyo. Uruwale ronga na ababi, tebaso wala baga ambako ya dobako mako. Nga wanadini katibeba niliza ababi. Biba sanitizing obubi. Mwachivuliziza. Nga wanadini wa imakubi tuti, nebasa wa museve ni abongere motoka. Mwachivuliziza bulungi nyo. Basebo neba nyawa. Tuwe gairide. Musigaze Katonda wamwe. Musigaze omutonzi. Mufuluma amasinzizo.
tuweta aga tulabe kumasinzo gana gameru kabulirucha. Tulabe nga sande, omusumba atunulabu hati ngendi galabamu za famile yiyuka. Tuwa agala father agendo kutunulamu kerezi ya katuli kabuati. Nga agenda some chitambiro chemisa. Nga bantu bamu kama tabala. Tuwa agala bishop obarwe vulandi. Uwaba protestant. Agendo kutunulabu hati. Uwe vulandi nga talaba kundiga. Tuwa agala okulaba kuseka. Oba imam kuna koro kutano kujuma prayers nga abayisiramu muzikitite wali kubanga ne wako solofuna akafoka akatukuvu nga kayonjo nga akoteka wo musalugo no manyanti wanwengendo okusalira wanwengendo kuyitira omukama katonda wengendo kuyitira Allah wange ndikana akafoka nga wengendo okusomera sapuli yange bikira Maria wanwengendo muyitira okibuliriza bulungi nyo mufuluma masinzizo kubanga masinzizo katigafuse mpuku yababi. Na magamba waliwo obuntu obutono tombwe tusobola okukola nga tegutetagisa na kugenda ku kkubo. Obuntu bungi nnyo wasobola olagira obutali bumativu bwo with the actions. Okiwuliriza? With the actions. Mufuluma ebivulu. Mufuluma amasinzizo. Okiwuliriza bulungi nnyo? After all, nze nakambabulire eddiini eyo. Museveni kati akozesezza eddiini. Na baba wako kanalisisi kebivulu wako. Nga Kongo mbutu seseko ya sobo lukufuga haba Kongo hapo. Ni basili walida dara apu zero. Nga koze sa music. Kadula leo kambabuli ni Museve ni mwemumu zarawa. Ni Museve ni akoze seza kodi za bazungu. Zeba koze sa wano okutu kolonizinga wano. No okutufuga. E dini. Muganda wange dini. Unatula wansi ni osome dini. Numanye lwaki buli gwange lya tukolonizinga wano lya jjane dini. Bino sija bigenda mukola mbijja banyiza. Nti mwagala mazima. That will be another topic. Netula wansi webuze. Lwaki buli gwanga abapoti gwo bawulira abakolonizinga, aba British bawulira abakolonizinga, aba Germany, bachulira abawalabu. Gwe kyobwo manya. Buli gwange lya jja kwa Afrika wano ngalize ku kolonizinga, jali ne dini. Liyimili dee mabiga. Nuwanda chovula bintalo za madini za baluka uwa. Alamuka history no za temuaka sumako. Katibu onatu ula numanya. Wacho ulwa liru mu Uganda. Bulirucha. Ama sinzi zoge yongeru uvu unji. Oja kumbulia. Oja kuchite gira. Zaka kateke nkakuwati. Oja kuchite gira. Ujja kuchitegeera era ujja kinyonyoka. Nino munnayuganda olwaleero gw'obuuza. Munnayuganda oyo gw'obuuza. Ndi kyaki ekuyamba ki? Omulimu gwa munnaddiini mulimu ki? Nga tagumanyi. Ng'ajja kujja kugambe bugambi. Munnaddiini ajja tukulemberamu mu misa. Atukiikirire w'omukama Katonda. Omubuuze kyaki community efuna ki mu kyaki? Nze simba gambia chiecho. Kati wana dirisa, umulike. Wana dirisa naba imbi ya wala bagendo ukufayo, umulike. Chinocho nakati, umuli mkubali mkula kwebaba sasuza, kekasente kebaba wa. Kati amaso kwa namu ademu gatade kwa zawi. Nga mutamuza meseji ya zawi jia furumiza. Automatikali wade wa ino okukola ataka kwa zawi. Uchuguli tiza. Inataka tebajikola kumwe. Inataka bajikola kwa zawi. Numu imbi omulala yenna anaso ulo kugezako kuvayo akangule kudobozi. Chofula woli ya imiride na gamba zawi. Gochari mwana muto. Eyo yoli mukati na fetwali wokao. Ochuliza, chinocho nanga yivazi bachikola. Nga ula mainstream media wana bafude okuteka ukembero okogera kubuli wenguzi. Okweka lakasa. Mainstream media bubuke deninu vyo nizima nizigamba it's a flop. So kati abantu eba tibagenda kuwa anga waba andamaini inga forces. Oba effort sezo zaba na Uganda. Aba vude yoko. Nibageza hako kuteka uke mbela. Wagenda kuwa uforces eze nsasule. To come and undermine. Whatever small the effort they are. Ishagende. Ii. Kakati. Katude. Kuwa DP bloku. Ne timu mpuga. Omanyana desike na kogela kudini ruwa wa sava. In fact, weekend ebitu vuga winji. Kakati tuwa wade tu yao.
Wanyi auditor general wa government, agenda nakola audit. Kusente, eziwewa ewina byebyo bufuzi. Kanso kena kano tapping a screen waku TikTok. Uwo ku Facebook, teka kwa share button. Facebook uno natero badu kako. Aba Facebook natero badu kako, mujie ku TikTok eno. Aba Facebook natero badu kako, kamalilize kano, mbadu keko. Mujia kujia ku TikTok eno. Aba TikTok tapinga kati tugende wano na kano nkabawe wo dampuli da afa mu comment section 1.7 billion awo tetune na ngasina wako tu kawo kato tugende na wano yes kakati twabagamba ko omanyi abanyampi ba propagandist bote bagwayo twabagamba anti esente zino eziwewe bina byo bufuzi buli mwaka okusinzira ku babaka bebili na mu parliament ziwebwa ebina byobufuzi byonna mu Uganda wano okusinzira ku babaka bibiri na mu parliament nga ne NRM efuna eranga NRM yesinga okufunira ddala ekinene kubanga yesinza ababaka abangi nupu egenda okujja nge sentence zetwogerako ebibiina ebira bibadde bizifuna ne FDC byonna bidp byani bizze bifuna sente ezo nupu egenda okuyingirawo okujja olidde waliwo ne sente endala ngovude kuzine ziva mu electoral commission ezo ze tukugambye waliwone endale zali mukajika iPod kati iPod gwe gwali omukago ogwo gugate bibiina byobufuzi ku ludda lwa opposition nengo omukago gwo gwakolebwa specifically ngo kulonda we kuba kuwedde obanga tunatero genda mu kulonda Gino Museveni ayita meeting n'abakulembera ebibiina ebyo ku ludda lwa opposition n'atulamu nabo n'abanywa ne banywa ku kaachayi Nemu kunyoka acha yako. Omulamu gubera anti kwa dialogo. Era iPodien yalina ko bafanda. Okuve Belgium mugwanga ya Belgium. Esente ezo zajanga. Nga wona manyanta atu promoting a democracy. Mu Uganda tuli mukitu wa multi-party politics. Nti ati wali nyombiranye ya amanyi wakati we bina byobufuze bya opposition ne kibina cha NRM ekiri mu buyinza. Era tutuula ne tukanya. Era obo bufananyo bwakubwanga nga Nobati Mao bache yali nze entuula zino. Obufananyo obo Museveni nga atudde n'abakulu ba opposition abalala. Obufananyo obo bwagenda nge Belgium. Nibugenda nga ne mu international community. Nti Dr. Kizza Besigye ne yavangayo na complaining nti they are violation of human rights. Eri ebibiina byobufuzi ebirala ebya opposition n'abawagizi baayo Museveni already yalina justifiable ground pictures ezaga ngamba waliwo obutategeragana butonotono naye tuli mu kimu nge sente yejja okiwuliriza kati nupu ejja era mwabasinga tebamanya lutalo Nobert Mao yagula ku NUP ne Bobi Wine NUP kwe kujja n'epama mu iPod Bobi Wine n'abagamba nze sigenda yingira iPod sigenda kujoininga iPod Atenga jukira noob yaliye sinza babaka abangi. Kati kitegeza without NUP omukago gwa iPod teguli nansa. Ichovola Museveni yaita Nobert Mao n'amugamba kola kyo neti soboka. Njagala iPod eyo noob ebere mu iPod. Era mujukira entula nyingi zategekebwa Museveni ajja meeting abasajja bano. Ne Museveni nayongezayo lwaki? Nti ekibiina ekyakisinza ababaka abangi omukulembeze waakyo principal waakyo yagaana okujja okukola ki okujoininga okutuula awo era ndowooza mwakiraba Bobi Wine bagende Belgium n'abawagizi ba NUP mu diaspora nibeekalakaasa iPod neggalwawo iPod wemala okuggalwawo kati narrative n'ekyuka nti NUP efuna sente za iPod omubuuza iPod eriwa Ere tula di. Ndia awa niyo sente zija. Numubu zezo tuzimanyi zili constitution. Zinezaka winjaka iPod zo zeziliwa. Ngata sabula ziku nyonyola. Oshivuti ziza bulunti nyo. Era zino sente zili kaka accountability. Auditor general wa government. Buli mwaka. Nga kuweddeko. Alina kola accountability. Ebibiina byobufuzi birina okuwaayo. Embalirira yabyo. Bino kwayo kubutewe bisasanyiza sente zino. Era receipts zino zonna zisindikibwa ku electoral commission. Onfuna bulungi nnyo. Nebikolebwa ka accountability. Naye olwaliro weebuze lwaki amanyi bagatadde nnyo ku NUP nga ne sente zino FDC zezifuna. Ebisanja ebiwedde
Wibuze lwaki amanyi ge bataddeko NUP ne batuuka n'okufabulikatinga receipts ne batuuka n'okufabulikatinga report ya auditor general New Vision olupapula lw'eggwanga lulambo lwa government ne lufulumya fabricated report ngera papasi yayo eri ku NUP katwale mu Uganda kankubuze baakugambye nti mu biwandiiko mu kuwaayo receipts obukola report NUP yalaga nti awo ewali ekitebe kyayo ekavule yagulawo miliyoni 14 gundi je bakufulumiza okibuliriza chokate auditor general wa government report yavudde ku electoral commission ekulaga nti awo bagulawo miliyoni 480 million kakati tudde muko obuntu abamanyi value yettaka njagala okubuuza ekavula awo miliyoni 14 zigulati ekavula awo okuva ku bbiri okwate kubi eryokirire wa Ssenyonga okuva wano ku bbiri ku raundi ku mafuta ku bbiri awo ekigende emulago kale katutandikire okuva wa kakanda awo emulago tukirire toyita kalerwe njagala tukirire layini eyo tukirire paka wanse wa Ssenyonga ku northern paka kula grandi njagala ombulye kwe munnayuganda alinamu ku magezi miliyoni 14 zigulawa era zigula kyenkanaki mubungubo na magezi bo gulaba wa wantu nupu ya gulawo miliyoni 14 yebeji ya wantu hao yebeji ya wantu hao nupu ya chitebecha nupu ya chitude value ya miliyoni 14 ndiyo na hivyo miliyoni 14 cha chitegeza kutaka nga niku kalero toso wala kufuna atano kuchikumi kumiliyoni 14 toso wala kufuna atano kuchikumi kukalero ofune ukavule wetude NUP wetude miliyoni 14 nga kuliko nekizimbe kuliko structures miliyoni 14 Niwe na Uganda bagenda kuba ugula za pakadi bagenda kuba ugula za pakadi gwinga wekeni gendo la muzeko gendo la muzeko atano kuchikumi kavula au makelele ola muzeko atano kuchikumi eri musente meka oni na gamba bagulawo miliyoni 48 ndi NUP ya susamu sente aba wantu siwa miliyoni 48 in fact ne miliyoni 48 baba yamba eyaba wawo chaika yali abamanyi mumanyi value yettaka mwe obogo uliya bulize miliyoni 14 noloza sente nyingi ngo uliya amanyi mwe na Uganda baba zibya amaso batufuze nnyo watu tade mumbere yechi batu dongo waza katuli mtu wajena kugamba awantu nupi ya gulao miliyoni 14 chokate eriko electoral commission ne wayo nti ya gulao 48 sente baziba katigunawe msaji watu nukia nukamba nukua wololo nukia nushiyaringa nukua nara yaba umba tuta wa sharinga vili siti seyo nengamba hii tucharibu vinyo gucho gamba tusubula kutula wanolooza nugamba na yao nupu abana abana abamulekwa ni bawala bange banamwandu abazala abana bano salungo samu mpulide achuongerako njagala okutuso kusasiranze kulwange ni mchala wange Veronica olu kufirwa mutabani wa fono Jime butwa ukusoma nze ne Veronica twatandika somero ekikandwa mu mwaka gwa 12 ne twasoka mu 1998 mu 98 najja waka ewa mama Julia ne nsanga Jime nduzali akamala P7 ne mwanyina nemba musaba ngende mbe nabo Jime nembera nabo okuva mu senior 1 paka senior ya 4 Jime wetu bwamala okusoma nali ngenze nangana ekyebandu Jime nangoberera najje ekyebandu awaka nasula nange nga tusula waka wamu mu maka gaffe nze ne nannono Veronica Jime namanyibwa nnyo era waliwo abantu bangi abennansana abazze wano abennansana mwanika ku mikono ndabeko ibano ttiimu eno gye mulaba yonna eno
nansana timu eno jemulaba jimo kujia nansana ya jila kuruange elea soka kusula waliaka wange echeba ando niyo madono aime mpisa abamu kukuma ime tukendo kuzi kuruna kurumu abambia ufuzi bakoisa kukoisa kadara kakati fe wanotuaze kungu baga bubaya garu kunga analebia ufuzo genda wali na noteka kebi rango noita abantu nebaja sosifu nila mukisa kukufa kwa abantu ila tuba saba ensonge mjikome kwa faba filiba tuba mtulimwa mnaku ni mwete vya mwe katebe sili tuba ako mkufiru abana nga jime umano no jime na ata andike somere cheba ando ele somere elio nilibera wo unakuruwe gulo na watengeneze karamoja kuzika muganda ya mbita Simon Alepel safu nye mukisa kugira nji mfunye mukisa kugira ili karamoja wana watengeneze kuzika niwe na watengeneze mchala wangi na mparaga umwa wafafude jime ele vero awulidebu binyo so mamikao na udebidi guchimanyi ugele unoro na wengi miyako wajimu urumanyi burunji ono mwana wangi dala mama Julia nasura anga waka wari na njala nasura waka nga jimu ono yafumba amazi nembera waka msele hivyo butuari nga teo kujeno nga sina sente suana kusasura bantu mbisuri basura nga njina kusura wa mama Julia yao jimu ono so mtu gwenjo gerako basemu neba nyabo abado mwana gotukuziza ata kuzeno rukakamu kitalo nyo mumzade ngono okulaba abana bweba tingaba mugendako obulimi bwobako ne jirite zikusala ziba nyingi nyo twagala kusasira ne majuli ache twagala kukakasa nti kitulese wano wonna fena kukugamba nti jima abadde waffe fena era fena tulumiddwa wamu ab'ekyebandu ab'ekajjansi fena ab'ebulera abareverandi okuleka emirimu gyonna saabadinkoni najja wano tuzze kukakasa nti tuyimiridde naawe era tugwa maanyi ayina katonda oyo kono busiribya gwayogeddeko gwakusigidde ali naawe abadde naawe n'okuza abaana bano era mubannamwandu nobirawo n'abaana bano twakusinkana n'oguma n'olima ekibogo ntitukusango ddeeno ddeeno abaana bano ne babeerawo tuzimanyi nti katonda oyo akyali naawe twagala kubeebaza mwebale kujja kubeerawo kuwa jime mwebale kwagala jime jime abaana be bajja kusoma tujja kukola kyonna ekisoboka nzizeewo n'emitwalo 20 okuteeka ku education fund eno kati kwambadde musonda wano ezange zibadde zikyali mu motoka naye ndala kuteeka mu nsawo eno gye mugambye yeesomeyo baana oba yeeruwa njagala okujongerako emitwalo gino 20 yeyongereko naye batabani ba Jimmy ne bawala ba Jimmy bajja kusoma nga basobola okusoma Jimmy n'abaana be bajja kusoma abaana kye tubasaba mube bampisa mwagale Katonda mwagale bantu bannammwe abantu mbeera nabo mube bampisa mubenga mwagale na mumanye nnaku yammwe kubanga Katonda abeerawo nze mama wange yafa benakola P7 benakola Piero Iru yafa nete anlemesa kubera mbaka parliament nga neze haka abili mwesatu kubanga banobo nara bafuse bazaddebo nze kubulicha kuliko mama kuliko tata batu wala nyani azara chiwanda nze mwe muzara mkagamba buli muntu mama buli muntu tata peri chirunyi nga kubera muleko kubanga buli muntu afuka mama wo buli muntu afuka tata wo sivyo tata gwe kanya vibi sivyo mama sivyo tata sivyo bonna bafuse ba mama wo lwalero tusaba Katonda abagumye basebo ne banyabo namwe mwe bali kubera wo ba family gutusinze nnyo ai saba sajja ne tukumwa bi musajja mbazira na tugenda ko mwe bali nnyo mwe bali lutta omusumba ababulizi kwaya bakungu baziba naffe mwenna basibo ne banyabo amanya gange bagogedde nze Sylvia namabidde sinabulya
zemi kiala sena buli umwezi guno ngeda kweze miaka satu mweta na unga fumba ufumbo guno Norecho atenga mchala Juliet na buli ya imukuru wa mwami sena buli kita geza nti mumani de miaka around asatu mweta ana uwa asatu mumu sangu njagala nyo kusasida nyabu kubanga mu myaka kinyiranga bwenjogedde olugendo lwondulabye we nafumbira mwami Ssennabuli abaana bano nabasanga bakyali bato myaka gumu ebiri bona baali bato bange nolwekyo olugendo lwanga nga Isaac bwe yayogedde mbadde ndaba mukyala Nabulya nga alwa abaana be ate abaana be bangi okujjako Jimona ate yete yabeerako naffe maka gaffe abaana bonna abasinga kuva ku Esther Ronald Isaac Paul bonna baaliko mu maka gaffe maama tukusaasidde nnyo tukusaasidde kubanga abaana bo badde batuusizza ne Mukama n'asalawo bw'atyo ekigambo kyennyinza nze okugamba manye sikyali wa byabufuzi nabirekera mwannyinazo ono muto wange ne abakulu bano kati nze gavumenti njikolera mirimu mirala nkola ne Uganda Communications Commission so soogera byabufuzi mbuulira maama wange abaana ba Isirayiri bali batambula mu ddungu nga Musa abakulembera okuva e Misiri okugenda e Isirayiri emisota gyabalumba ne gibaluma ne gibatta naye Musa bwe yeebuuza ku Mukama Katonda nti nkole ntya nga batabuse kati nga obulamu bwomanyi n'ebirowoozo byonna bi ekintu kyoyitamu kizibu mu myaka gino ebiri naye Mukama yagamba Musa nti bakolere omusota ogw'omuti oguwanike ku muti buli anaagutunulangako ng'alumiddwa omusota ajja kuwona kati omusota ogwo leero Yesu Kristo nzendeka kusigira Mukama waffe Yesu Kristo mu mbeera eno ebigambo bijja kuba bingi nnyo era ne namwandu naye bye nkugamba maama Rita nammwe abaana ne bamaama b'abaana bye mbagamba ebyo nti mutunulire Yesu Kristo yekka kulikula kintu kyona kyonna tebawagamba ekirala kyonna tukola bwoti tuna Yesu Kristo yekka kubanga yentandikwa ate yenkomerero jime Mukama akuumuze mirembe kati byanvaako nga sikolaki nga simanyi kale byonna Katonda yamanyi byetukolaki byetulina bw'obanga okyangulamu owaayo akaseera ak'okumwebaza omwebaze kubanga akukuumye ng'okyali muki okyali mulamu kama yeefuwe tugenda kuyimba oluyimba olwo bisatu nziti bina mu musanvu nga twebaza Katonda kubanga mukyali balamu kama yeebazibwe era nja kusaba mubuuliza omuntu asaidi wali olwo tekereza embeera y'obudde lala day one bantu ba Katonda beebaze Katonda kama yeebazibwe nti owennanga kali konekitinga bina mu musanvu omusana n'ekirongamigumye